Musiyo mchaba nyabo ni basebo. Mbabu zako ama nyaba mpita Roni Kalunji. Ni musumbe nakasa jaga ya Azarod. Wede za babu ita Rice Church kuitubu kwetuli. Rice Church International Ministries nakasa jaga. Tuwa kabira hondo za miezi mukaga joka. Zo mwami ayogera kuchiba ita amagombe. Gwenanga atulaba unakurumu ogenda gendo jagalaba. Naba wakana bama liliza bagenze ilaba galaba. Njagalamba kaka semwe naba tulaba. Tia magombe je gali eda gali real. Era ndabyeko emirundi mingi ngenze yo ndaba abantu ngabasaba second chance nenga techicha soboka abamukumwe mubamanyi abali ku babadde ba serebu wano mugwanga ne mawanga agenja ulo babadde ba serebu ne bafudde bagenze neyenze mfunye ku mukiso ogubala bakono ogubiraba abamubesijja kuogera manya amagombe je gali era ekikwe unyisa kye kino bomala nova mubiri kubanga nefudde mubiri gwange emirundi mingi nogena monseri byola babikanga era byola babitisa nakulu mtu inawe twali nga tuli mukusaba ne kanga omoyo gwanva like omubiri gwange navamu omoyo noronia omutufa ayogera yambuka nga tuyimiride twali tusabira ne kanga nga ndi wakati wa wensi ne yo moyo ngendo okutunula mbunya enda ba magombe nga gayine emimwa amagombo jagala bagoboli genda gwa wakana boboli ogenzeyo kubanga amagombe soke kwogera amagombe lyeterekero mwe batereka abantu ababadde oba lyekomera mwe batereka abantu ababadde tebeyisa bulungi mu nsi obadde okola bubi obadde otambula bubi obadde otta abantu buli muntu yenna ne obo obadde okuumibwa bakuuma na mundu oyina ba future soldiers simanyeno ogenda bwomu emboko zifuna bwomu Katonda buno budde bwatu wadde ku nsi bwa kusalawo na kwerekereza na kwekuba mutochi na kwetereza bwe mana nofa nogenda magombe tewaba mukisa tewaba second chance wanga lwo serebo omwali yali mugwanga muno yali blogger wa amanyi namulabako naye nga yenenye ebikolwa byonna byazakola bukyabeera mu nsi buli muntu yenna bwofa omwo ofulumira mu mutwe ekyewunyisa kye kino buli muntu yenna ava mu mubiri n'afa omutwe gwo mulimu olujjo olunene olwegula ng'ogenda okufa omwoyo gwo ne guyitamu ne gufuluma kino kijaketi oba kino ekibiri biri n'okireka ku nsi kakati ebisigadde oba ogenze mu nsi gye bayita ensi y'omwoyo eyo ensi etali kufa eyo ensi eriyo ya oba kubonaabona eitho ogenze mu byakubonaabona oba ogenze mu kubonaabona eitho oba ogenze mu ssanyu kubanga mu nsi y'omwoyo ekolebwa ebifo eby'enjawulo mulimu olusuku lwe bayita olusuku Eden mulimu olusuku olwo lwa Eden lwenjogeddeko era bwoba ogenda mu lusuku Eden waliwo akaguwa buli muntu yenna afa kasova mu mubiri guno n'oyita mu lujji luno lwe mbagambye oluli mu mutwe bw'ogenda otuukira kalayini kali mu bbanga awo buli muntu yenna afa oba ali China oba ali Uganda oba ali atya oba abadde mu afa oba abadde mugagga mwenna mwekanga oli kalayini ako bw'otuuka kalayini ako olumala okatuukako kalayini ako owekanga oyina akagugu akagugu keke ebikolwa byo byozokola bukyango ozalibwa ng'oli mu nsi bukyango otekebwa ku nsi akagugu ako kakwekola ki kakweri pako n'okakwata bwoti akagugu ako mulayini eyo gyotambuliramu tutambulira kaguwa katono bwe katikalinga thread kotambulira buli muntu yenna obadde w'amaanyi obadde kabaka obadde president obadde wani oyina otuuka kaguwa ako naye abantu bangi bali kaguwa ako bagwa bagwa mu bunya obunya buno bwe twogerako ge magombe amagombe tulina go wano ku nsi naye ekyenjawulo kye tulina nti amagombe tosobola kugalaba na maaso gano ga mubiri oyina kumala genda mu nsi ya mwoyo n'omanya nti amagombe ge gano amagombe no ntandise mbagamba amagombe nti lye komera eritekebwatekebwa oba lye bateekateeka nga omuntu yenna atagenze mu kifo kiri eky'obwakabaka bwa Katonda mwagenda era bangi abakulembeze mu nsi zonna abayimbi baani bonna n'aba bakola endagaano kubanga olwo bakoze n'endagaano ne sitaani bagende eyo sitaani gyafugira bano bowulira bagamba nti ngenze mu nnyanja gyogamba ogeze mu nnyanja era magombe sitaani gyagabira obugagga obwo gyabaweera ne agenti ba sitaani gyabaweera ne missions njagala mbaka kasente amagombe gyegali tweteketeeke twetereeze obudde mukama bwatuwadde buno bwakwerongoosa na kuleka bibi ekisigadde nyakubyogerako kubanga nyina ebintu bingi nevudde mu biri emirundi mingi nyingi ngenze ne mu nsi kikwewunyisa ngenzeeko ne mu nsi endala mu nsi ziri ez'ebweru nga mu Isirayiri nagendayo okwo naye nga ndi mu kifo kimu
bintu bingi byendabye wano ndabye abafu ndabye abalamu ndabye bingi byendabye so nyakwongera okubabana bolira jajinga wanga ne wano bola aba mtu ajja wanonga abalaga mulunji ninga bwaddeka sadaka kwatu da sadaka abantu so ekyo kyengeza ko kugamba nti ebikolwa biba bya muntu sechinomu ebikolwa biba bya muntu nga gwe katengera kangera geranye kagwa kanu wenatuka yobwe nava mu biri guno nengenda kaguwako buli muntu yenna obo yagala obo biwakanya byetuogera oba to biwakanya ogenda genda ate chinumu ogenda bwogu emboko zikulya bwomu bino tubera mbavubuka ne batuwaga ne tubera mu bigrupu ne bituwaga betunywa nabo chai ne bobo ogenda oteka yo bwogu ne mbera mu moto katisi ababiri bafa obo mwafa omunasigalawo ostegera tata so okugeragera nyakagwa kalike nalaba akagwa kali abantu banji ku bantu 10 abaita abagenda kagwako abantu balika batano bebaitawo kulukumi abantu batano bibaitawo naye akagugu kano kobo weti seke kali ebikolwa abyo bulirozalibwa oluvamu oluzalibwa bote ku nsi nogwawo ngolwo ba malaika abanotinga buli kyokola ekirungi n'ekibi kakati bakikuuma bova mu mubiri guno bakikwasa nga tosobola kwegana bye wakola tosobola kubanga oba nabyo wano katolutu kawali maso waliwo oguntu gulinga gutamu gunene gulimu bateka yo muliro wansi bayiwa oyiwa mwe bikolwa abyo we bitokota ne bibimba oyitawo wali nogenda mu lusuku waliwe waliwe ekifonga kiteketeke kirungi eri ababadde batambula bulungi ate njagala mpaka kasenti bwoba tolokose eri olulimi lwebogerako lwa kulokoka bwoba tolokose twe obo wedimbi boba tolokose olulimi lwebogerako bamalaika gye balimba nabyeko emirundi mingi njogeddeko nabe emirundi mingi sitaani gyali ntuddeko naye mu ntebe n'atula wano ne ntula wali ne twogera Jezebel yes Jezebel gyali mulabyeko yeye emirundi mingi ddala ogwo musambo ogukulira obuwononefu guli mu entertainment guli mu fashion nagwo nyagogera kongulabyeko afu muntu afu kyennyanja batambula wali ku nsi Zemuita mameidzi. Ababe matiza. Ebyebya anabia Jezebeli. Biemwe matiza nabyo. Biba mifana njibia. Abye nyanja angege mbwa. Bisoro soro misota. Bantubeba kana misota. Esiyo mo yeridu yelo. Nyakuba nyonyola. Nyakuba bulida. Abobo nabiba kana byo. Yes. Yes. Ebya anabia Jezebeli. Yes. Buli ya masturbate nga azala. Wanjita. Aba manyi. Kubanga yabatonda abantu bonna bwemanga nza akoze Toyota njivunanyizibwako bana akagikola kati obana ajikola emyaka emeka njivunanyizibwako era bwe ngisanga ngoji koze mu copy banku siba olwalero bulokole bwe bakiriza walokoka ate nokulokoka tolekawo nti ndokose nyamba de chambalo uniform ngenze kusomero nedda olinokola nga bwe kino okubeera olina okutambula nga bwe olina okutambula mukama wange briefly omulokole omuntu akkiriza Yesu Kristo kuba omulokozi we ekyokubiri yalina okutambula ng'otambula nga Kristo ayagala otambule bwemanga ndi mukwano gwo ntandika okukoppa byokola wakolanga otya wali otambula otya ntandika okutambula nga bw'otambula n'olusi twekoppa nemanga olusi bo twambala engoye nga zifaanagana bana ebisigadde nyakubyogerako